But if a man and you dress like a woman, you can never, never be my friend. Hey, will you going to win a promo, not a chichi man? I know some people will attack me. Some people will plot ill against me. I've already been banned in some countries. Omanyi buli kimu kiri so high kati. Bangi be tuzze tubeera nabo abamu babakubya amasasi kitegeera. Buli mu ghetto tusurvivinga naye lwakubanga nga bw'omanyi embeera mipatikano biki naye nga tulina okubeeramu nga bwe kiri tusurvivingirawo. Wade tuti ku timing bomb. Kati kano kata nevunza obaka. Motoka ye nengato. Banange. Kati obo buchi. Eno mmere yabyo. Tugende. Kasuka. Bwa. Wobera ready. Go pushing eno safety button. Nina kwanji pushing eh. Aya kasuka. Agange gaisewa. Ofunye olubuto, togenze kumira ddagala, togenze kkeberebwa, buli kimu n'okyekanga, nga sawo y'okuzaala etuuse. Bwe tuba bakwagala ggwanga lyaffe, tutandika odyagala, nga twebikkira ku liiso kuba ensolo ekwagala ye kugwa ku bbwa. I just can't believe my sister, my little sister, has decided to do a tattoo. No, Zendoze. No, it's really perfect the way it is. But for Manika Tulongo Sereza, I think, she better much more emphasis. Osuvirani, engedi jiru wagami, kati okoze ochi. Rachida sokana chivu isinga o na kuna lo ne kali akantu akala jaja pade. Why don't we wonder why they have to die? Mufu na njiti bwangwani kwe nangenoni. Why don't you save the little babies cause every day. Kakati sawa zino tugenda busabala ngeri gye lwa mukaga tuba tulina okugenda nitusula yo lero nekya paka te mande mulirana labo yanga yakula lala lelo mulirana eno jitide kale jongere tuwo mulire mwana tu yama ntotya ya kulira bulungi nnyo kubanga dadi ampadde ko mvuge ku digiye tatera kumpa Wango yalinda wakaima akale wakaima ngatakala wango tulone tumukwata ebyayine bikala nebimenyeka menyeka wakaima nadduka nasekerera nnyo wangu. How are you? Fine. Fine. How are you, Sharon? Fine. What can we get for you? Get for love fish and chips. Ensonga lwaki nzija n'abaana bange wano buli weekend si kuba nti mba njagala just banyumirwe. Naye mba njagala nkole nabo balabe emirimu nga bwe gitambula wano balabe ne school fees we ziva. Yaman got two to sec one love beach. Away I bob and so say you down. Now the money Zeba sauce and I want to say you down. Energy today. Carry John Gary, who do you want to? Yaman, look here. Yeah. Get it in Canada.
muzadde kinsanyusa nnyo okulaba ng'abaana baddeko awaka ku weekend ne babako emirimu gye banyambako bayiga emirimu gy'awaka. Kirungi nnyo okusoma naye era emirimu bw'ogibaana ne bagikolaakolaako baba basobola okweyambako mu ttayimu ey'omu maaso nga basobola okweyoleza ne basobola okwerongooseza ne basobola n'okutereezatereezaako awaka. Olwaleero mbakosezaako emirimu emitonotono ate buli omu agikoze ng'agitaddeko omwoyo n'omutima n'amaanyi gonna ge basobola kubanga eddako bajja kufunayo akalabo ate akalabo ke babawadde leero kwe tugendako okulugako. Young side then. What's up, Mira? What's up? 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 Kya mugaso nnyo okukola emirimu n'abaana bano ffe ng'abazadde kubanga omwana bw'ayiga ayigira ku ggwe kennyini n'akiga mu ngeri gy'okimuyigirizaamu tulina okusipeyaringayo ku budde ng'abazadde however busy biya ne tubeerako n'abaana ne tusobola okubasomesa ebintu ebinaabeera eby'omugaso mu bulamu bwabwe gye bujja mu maaso. The place change. That's Chichiro, Chichiro, man. Man, we were a boy. We were a color. What you mean? Choose. Hey, choose. Alabu, you want to say waguru? Katino labivako, labivako. Katino wanga we yonge doku wangu waguru. Zendo zaini taka bongere balisime. Ochegera ba nonyero leveri bali sime wate eyongera ko ko bali sime nene siete wangu aha nebanga wano I like this height this katira miki bobo inalo oyongera no siza dala ne rubalu wambu kati this is the beauty of it. Yo, come here. Ali Bulungi. Yeah. TV webera wali, nali eno alaba. Kakati, Ujimanyi tino, this is the best decision you've made. Sako jetu soketu wabe enu wanu maana ziwe. Uwafa seneti nze. Wanuvuungira ni waka. Nga tuungi dala, tuungira we dala. It's even more beauty. Uchegera. Katerina abe rano, lija kuwa live ili wansi. Ngolinya kulino, nuluwa kulino, nuluwa kulino. Nchimanyi bakulu bange benyumiriza nnyo mu kiche nkolera kiche ndi kubanga nsubira sibaswaziza era namwe mukimanyi sibaswaziza ne ate ndi musanyufu nnyo era neyongera okusanyuka kubanga mwe ateekawo olugendo olwo era ntambulira mu bigere byammwe kakati bwe ndabanga nange kyenkoza at least kisucceed nze mbeera musanyufu nnyo nange bwe bankyaliyako ne bagamba nti ewa mwana no ngenda okubeera nga mpoowa ne famire yange engenda nga okukiringa biki nange mbeera nvimba kati olaba nabo bazze kunvimbisa ate nga nange nvimba kati tayimu yange tulina okuvimba njagala emyaka egituukira okutuuka myaka nga 3 awo ate nga mpowa bupoyinga amajagaja bozi nati ate mwana temwerabira bakyali bange genda eno ngaewedde ngenda batirawo wali eri mwana ezabapangisa bakyali bange n'abawagizi bange bonna babeere nga bajja ne bampa ne ku majja ate ne tuvimba nga kugamba ekitundu kyonna tukifudde wine man island straight off. Ya mpulira bulungi okubanga ku myaka gino nsobodde okwachivinga kino naye ate ndaba nalwa nawo kubanga nze mwana kubongo bwe nina ate nandibadde wa kabi nnyo naye nalwa nawo naye era mukama kye kino kye yantegekera sisobola kiwakanya
era nkubiza ne baganda bange abali eyo abali mu miziki mwana bakukeweekolya kubanga ebiseera tebirinda osobola okulya ensi yonna naye ate n'ofiira omwoyo gwo kati wanobera ng'agenze mu ggulu kati mwana kolerera eggulu lye ery'oku nsi oleme okufuuka kisekererwa ku kyalo bits Okimanyi nti okuzaala kujagaana naye abaffe obadde okimanyi nti abaana abali wansi w'emyaka etaano 282 be bafa buli lunaku wano mu Uganda abasinga tebaweza nnaku 28 ku nsi okugenda mu malwaliro kye kiyinza okukuuma omuzadde n'omwana nga balamu era nga beeyagala omuzadde kikulu okugenda mu ddwaliro waakiri emirundi ena ng'oli lubuto ate ng'okuzaala kutuuse omuzaalisa omukugu y'aba akuzaalisa bwe tukwasiza awamu tusobola okukomya okufa kw'abaana n'abazadde This kid's in guy. Hey, can you even touch the ground? You can touch the ground, look at you! Hey, that's great. Gala kulaba biza kulaba by October nakuba mwana abana abasirusiro modo okuba fako tebafukirira bo miki nagula papu nengula mamafuta biduma bisatu biramu bya petro nengula buli kyetaagisa nga kyetaagisa just fixing amna ku starting a machine nakuba twaliko byewe eryo nalyo Michael jangu njokere bine binakana Nabi na biku mako mkwenye mwadi. Nagoo utali. Mwana wala yukama chibuga nyo.
Yaga bino kulozanga kubita demu. Eiza cha kabi oba kikuvumisa. Nege na kola kutai letu wa siri yetu mebele wa guru. Kampo lugu kutu kutu. Kina mula ingi ya itamu. Kala ingenda kutu sabu. Kala beno running amatala. Nene kola deide. Ili kola kusande woka. Yagala bine. Tugenda tubisuula. Olanga buno twasuulako obufuuse manyo. Temwetaaga omala obudde bungi naawe. Kwata bisubi nangalo biteeke kuno. Kwata bisubi nangalo biteeke kuno. Ovaawo odde ku kirala. Nedda Miki abakoze Oluganda oluzungu lungi. Teekaawo. Bino okwatamu enkwata mmeka. Niŋŋamba n'ogenda nga bikunkumuka ssebo. Nakakunkumuka kasa kunkumuka muddo. Mulimu emiti gyafa bufi. Gyafa kati olaba rasta. Bwe babikuusa kuno tukuuma manyi waffe. Tugenda kugenda nga tujuzaamu. Munogenda kusibukako buno buti bw'amabu. Roni, buno tusulesule kubala. Erwa. Zino zitugenda eno tugenda gikuulamu. Enegenda kudda wano eryedde wali. Eno simanyi eno mbadde njagala gijjamu gisenga wakawako eyo. Oba mbadde njagala gijjamu. Eryedde eri waggulu. Ate parking eri waggulu. Segeza kati ekijjo kubanga ziyingira wano z'abayimbi. Z'aba artist, za VIP, bano banakola da sente zange nze Ivan. Abagala okupakinga munda biki. Gadi amavako galige olaba zi road campus zizekamoca. Lugudo. Ate ne wali munda. No afane wano kajje. Ndi wali ebizi. Neno gena tekayo. Kakati ekimanyi efasi mbadde ngenda kugana nayo naye ate kati nebubi obuntu bubuzika wanvuwa nnyo kubanga naye nakirira wanvuwa nabo bwandikenze muno kakati eno newabeerawo noteekamu oba n'ebimulimuli eno newabeera nga olabanga omulimuli nga gadeni ngaeno akoma kuno esegeeza ngaoli kibeera kimukwasa n'ensonyi okubuuka nadde eno mu bimuli olwensonga jana kujuza mkuta. Nga kugama bati ambula bulungi nyo. Wali vya kubwa bantu. Iki omanye kifuru kibe langa chiri beautiful. Last time mwana taxi sebo nga zipaki ni ziti kirano kusobola kumusika. Ngojia gama ngojia kuimba katushujuki la kibe ya nevi vuru nini. Ngojia kubeli oja galo kujia kubewa no malobu kema ngo. Okubwa lio vuzo kutuka wano. Abantu nga baba bandi nyo nyo nyo. Nihate katuwa I just think I Okimanyi nti okuzaala kujagaana naye abaffe. Obadde okimanyi nti abaana abali wansi w'emyaka 5 282 be bafa buli lunaku wano mu Uganda. Abasinga tebaweza nnaku 28 ku nsi. Okugenda mu malwaliro kye kiyinza okukuuma omuzadde n'omwana nga balamu era nga beeyagala. Omuzadde kikulu okugenda mu ddwaliro waakiri emirundi 4 ng'oli lubuto ate ng'okuzaala kutuuse omuzaalisa omukugu y'aba akuzaalisa. Bwe tukwasiza awamu tusobola okukomya okufa kw'abaana n'abazadde.
kenyingira kano kwa kitanda wewe kula tricep Over. Ano vera kuru buto. Stege. Yeah. Yeah. Eko mukano gogo ringa gwangu buvayo speed. Yes.